Ekibiina ky'ebyobufuzi ki National Unity Platform oba NUP kivuddeyo ne kyanukulaakulira oludda oluwabula gavumenti mu Parliament era amyuka ssentebe w'ekibiina mu Buganda Mathias Mpuuga ku bikwatagana n'ekkomo ku bisanja ebyaleetebwa ebyateekebwa ku bannakibiina abakulembeze. Omwogezi w'ekibiina Joel Ssenyonyi agamba nti mu kibiina buli omu waddembe okuba n'endowooza ye naye nga okusalawo kw'abangi kwe kufuna enkizo. Aba wabi ba government okwetoloola eggwanga lyonna olwaleero bakunganidde mu Kampala okwongera okubanga onakuleggula kuli oludda olwawula gavumenti mu Parliament Mathias Mpuuga Nsamba era nga yamyuka omukulembeze w'ekibiina kya Nup mu Buganda yavudde n'ategeeza nga batakkaanya kawairo kateekakomu ku bisanja by'abakulembeze okwayisibwa gye buvuddeko. Ono agamba kino kikolebwa mu mawanga agaagundira edda mu by'obufuzi so siga kyakayiga nga Uganda. Wabula ayogedde ekibiina kino Joel Ssenyonyi agamba nti ono yabadde endowooza ye nga Mpuuga naye nga mu nkola ya demokulasiya ekisalibwawo abangi kye kikola. Naye mu nkola gye tulimu eya first past the post eyo nzibu nnyo enkola eyo gye tutambuliramu omuzungu gy'ayita winner takes all kizibu nnyo okugaba ebisanja. Mubeeramu amaloboozi agamu agalowooza nti oba kino oba kiri ate nga amaloboozi ago ne bwe liba nga ddoboozi limu lyokka liteekwa okuweebwa omwagaanya omuntu oyo n'ayogera endowooza ye naye of course ultimately ng'ebweri enkola ya demokulasiya abasinga obungi be batwala olunaku. Mpuuga era yategeeza nti singa ekibiina kiremera ku nkola eno ey'ebisanja etandika n'akalulu akajja kino kyandifiiriza ekibiina abakulembeze balina obumanyirivu. Wabula ekibiina kigamba nti ebisanja ebibira eby'emyaka 10 omuntu aba akakase. Sekono watawaanyisibwa nti ebintu ebimu ababimanyi baba babimanyi abatabimanyi balina kuyiga buyizi. Kakati ojja kuba tusigazze ekkatala ery'okunoonya abamanyi, okunoonya ababa basomesa, okujjulula abamanyi ebifu, okubassaamu ebituufu, tweteeke mu kifaananyi ekituufu bannayuganda basobola otuweera ekitiibwa ne tukulembera eggwanga. Experience eba efunika era nga tugamba nti mu myaka 10 oba osobodde okukola ekyo ky'oba osobodde okukola maybe genda ku kifo ekirala. Okay, so experience buli omu aba asobola okubeera ne opportunity okuba n'experience. Ssenyonyi akakasizza nga Mpuuga bw'ataali mu ntaminuko yakola enkyukakyuka mu ssemateeka w'ekibiina wadde nga yawo endowooza ye nga tanagenda mitala wa mayanja. Waliwo abadde balowooza nti ensonga z'omunju okutuuka ebweru nga Mpuuga bwe yakoze oboolyawo kiraga nti waliwo emiwaatwa mu kibiina. Loopa okuvaayo n'ayogera endowooza ye nga ye first of all tekirina buzibu ogamba nti nze eno eyali endowooza yange naye abasinga bali balina endowooza endala so nga tutambula ne majority bwe kirina okubeera so sikiraba mu nnyo buzibu buli awo. Abalondola ebyobufuzi nabo baliko kye boogedde ku nsonga zino. Okuteekawo ekkomo si kintu kyangu nnyo okonvinsinga omuntu alya mu politics afuna mu politics okubanga politics yemu ekyokulya. Abakulembeze ba Nup balina okutula wansi ne bategeera akabi akayinza okuva mu kuteekawo ekkomo kubakulembeze bano aba wansi okutandikira ku member of parliament kuteekawo ekkomo ku mukulembeze wa w'ekibiina ekyo nange nkiwagira kubanga omukulembeze w'ekibiina alina okulaga continuity. Kati kirindiddwa okwekulaba obanga embeera eno ereka ekibiina kino nga kiri wamu bwe tunaatuukira mu kalulu akajja.